Okay, tuli ku Ugandan Lifestyle. Mwebale nyo okubanga mtu gobera mikono jange. Ndi msanyufu nyo kubategeza nti Miss Kadama Competitions. Raundi esoka ya wede, sawa ya kubala bulu. Buli yavuga nye wete keteko kumanyo wa waitamu. Okay, takati. Gano geta sana kwa ganaku. Kansubile mulibulu nje msinzi la yona. Binono vya gunde kulugudo la Bushenyi Kasese Road. District Yeru Virizi. Wali mu kibuga kulugudoro kulio disitulikiti ya Rubirizi mjumanya wa famu Eastern Region. Enono yewabade mmodoka ya mafuta ya tomira ganye na kamodoka akatakisa katintinine kasaluni kaka wadeo unobutini wete maika. Amado keno mkatao nikipeta Chambura kali mu Rubirizi district. Amado keno ya tomira ganye ne driver ya mlemele dogeno kumaiza nga akona ganye mmodoka wapitini wemba gambie kumbimuna bifana ni yao. Modoka ne kwata ne yabika yayabise modoka ya lori ne yabade mafuta ne yabikira dala mukwabika omulo ne kwata ekyalo kyonna story ne kutusibwa kuba na Fabiva Organic ku Jesco Bill Center banono bakujanjaba tujanjabisa mmere endagano obutonde opposite tax park leto omuladeo oladeo natu ukoleko kakati bambi bane kyanyula kusonga ye modoka yabise ne kwato gena kumalizanga maduka agasuka makumi aga katao niko na kaide agasoka makumi abiri gakuto omuliro the same time abantu basuka mu makumi abiri bo bafiride on spot tutumanyi balaba smart to search okongera bano nyereza ako nenga bo abantu omuliro gakutesaza badenga 10 eza kaongezi kunako le Sunday ebintu bino nayo yagweredde wali mu district ya Rubirizi ku Chambura katao ke Chambura omu ku mikono gwemanya abere wa mita prosi Prosim kusasi denyo, gomu kuwa smart, gomu kuwa ina family. Prosim vera dobebe, voli Dubai, something like that. Gomu kuwa ina family za smart to say, kumulilo guo. Nenga it was too much fire, ayalese obuzibu mu area yo. Abantu bafude, abalaba nzo kongero kufa, elabalaba chari bubi, dadala nyo. Nenga, ensonga zo mulilo guo, so the first time, okubanga mulilo gutu kone guu abika. Nadala government ipa denge jegama, temuse mbira nyo, moto kazi nukazifu nyo obuzibu. Twala ewalo ogwagwa ebusegao ndoze ali ku bibiri mugumu abantu basoka mu 10 bafa ngabagenda okusera mafuta juzo no 2017 era gwa kute kuna mgongo road motoka ya mafuta yemu yatumegana kama motoka yatumegana motoka omene kukwata abane bafira dala of recent wano walu abafa mu abala ba 2013 nabo muliro motoka ziva kuzino motoka zino kubanga zikwata omuliro then kale chatuso kubanu abe Chambura wano mu Rubirizi district omuliro kwatide omunje nyo Negubanga gwako fina tanka okwabika kibi nnyo kyannaku katubasabira abantu bafabali eyo ate ebintu yongere okubatefani byo bimulabako yo town yaide nekola ki negwawo because of fire